General Kahinda Otafiire avudde mu mbeera n'alabula gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni okuli omukulu Muhoozi Kainerugaba awamu n'akabinja ke nti beesonyiwe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bamuleke atambule, talina musango, talina buzibu bwonna wabula aliwo ku lwa Bannayuganda ne Uganda era abasabye bamuwe chance atalage eggwanga buli kimu kimutambulire bulungi anti pulezidenti w'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abantu bangi abakutte ku nfeete abantu bangi bonna beebuuza nti babazzaako ki kubanga ye pulezidenti agenda maaso. Tweyanziza nnyo Gen. Kahinda Otafiire ogatta eddoboozi lyo ku lya Bannayuganda. Twali tugamba ye bannange. Ani abasajja bano abatuma okutukolako effujjo, tukolako ebikolobero, okutumalamu amaanyi, okutumalamu ebirowoozo byaffe? Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'obategeeza nti ensonga zigenda mu maaso okubeefuukira Mwami Tebukabulwa wamu n'akabinja ke. Era nga twongera okujjukiza Bannayuganda n'eggwanga lino nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellence Elected President of Uganda ng'ali wamu ne Bannayuganda ku lwa Uganda eno bingi bijja kukyuka era bingi bijja kuba bya njawulo. Twongera okujjukiza abo bonna bonna abakola ebikolwa eby'okumalamu abantu amaanyi, ebikolwa eby'okuggyamu Bannayuganda essuubi nti Time egenda tuuka, time egenda tuuka era egenda ku bagenda kutuuka nga tebalina kye bagamba abantu, ng'abantu bonna bategedde obubi bwabwe, ng'abantu bonna bategedde embeera gye bayisaamu Bannayuganda. Bajja tuuka nabo babyejjuse. Temulowooza nti bo be bali obulungi ennyo ku bye bakola abantu. Abantu babiraba, abantu babitegeera era abantu babisoma ate era abantu bamanyi. Era tusaba nnyo Mukama atukulemberemu atulabe ku Uganda empya Bannayuganda gye baneeyagala. Berimbika mu kusuula Kyagulanyi naye tebali mu kusuula Kyagulanyi ng'omuntu, bali mu kusuula ssuubi lya Bannayuganda. N'eddiini Lubowa Ssaava, kansooke nkubuuzeemu wano ekibuuzo. Gw'olowooza bw'ojja n'ofukuutirira enkyukakyuka n'olaga nti ffenna si we tulina okubeera oba abagikulembera bali mu kutulimba, maama wa Rita Nabukenya amalaalo g'omwana we gasengukawo? Kuba oba osanga maama wa Rita Nabukenya amalaalo g'omwana we ge gamuleetera obuswandi, ge gamuleetera okunyiiga buli lunaku n'awulira nga yakyawa nnyo gavumenti eno n'okusinga bwe yali agikyaye oba n'okusinga abantu abalala bwe baali bagikyaye. Kaakano ggwe olowooza bw'onaafukuutirira enkyukakyuka n'okusika abalala beegatte ku NRM mu mbeera ya bonna bayaaye, bonna bayaaye, amalaalo g'omwana wa Rita, ga Rita Nabukenya ganaasengukawo, maama we asobole okudda emmeeme? Amalaalo ga Sweet Pepsi ganaasengukawo we bagalabira abamulinako obuvunaanyizibwa oba abantu be ne banyiiga nnyo era ne benyiikala nnyo ne beeyongera okukyawa gavumenti eno eyatta abaana baabwe? Aga Frank Senteza ganaasengukawo? Aga Dani Kyeyune ganaasengukawo? Aga Michael Kaliika Zigiwayini ganaasangukawo? Kakati kankubuulira ekintu kimu: bw'oba oyagala kusuula nkyukakyuka ng'oyita mu kutugamba ebigambo ebitusuula emmeeme, manya ekintu kimu nti tobuulira ndiga za Bugingo. Endiga z'ewa Bugingo osobola ozigamba ekintu kyonna ne zikitwala, oba endiga z'ewa Bugingo osobola nozigamba nti nina ebiwundu ku mugongo, naye ng'oli mu kucakala ozina kasongo yeeyeyeye, ne zigamba ye musumba waffe alina ebiwundu ku mugongo lwakuba omusumba waffe w'amaanyi oba lwakuba omusumba waffe Katonda waakola, naye ng'alina ebiwundu ku mugongo. Tobuulira ndiga za Bugingo. Ye lwaki nemenya perezaako kwakakananka nzanye akatambi kano nga sinnatandika ku mwana laizinga ddini Lubowa Sava? Njagala tugende mpola, tugenda kuyiga, tugenda mu ssomero. Ennaku eriwo oba ekizibu ekiriwo mmwe kwe kulowooza nti mumanyi nnyo, naye ng'ate nze bwe mbatunuulira temulina kye mumanyi. Obuzibu obuliwo kwe kulowooza nti muzitoyera mu ttani, naye ng'ate nze bwe mbatunulira muwewukira mu laatiri. Wamma tutandise bwe tuti. Kansooke mbawo akatambi. Alina ekifaananyi kyagezaako okusiiga nti National Unity Platform ekontrolingibwa General Saleh oba yatandikibwawo General Saleh, naye nga sinnagenda wala kansooke mbalaga akatambi kano. Lubongo yoyo mu meeting ayo agimanyi, yali y'abantu bana abamanyi bulungi bwe bagirimu. Era essaawa zino bwe bali mu kutakkaanya nabo. Lisiti eyo agimanyi bulungi, agirina bulungi bye bakkaanyaako. Olukiiko olwo lwatuula Nairobi gye yamiitingira General Saleh. Ddayo weetegereze obutambi bwabwe bwonna. Balungi mu kwogera n'okuvuma buli kiramu. Naye ndowooza General Saleh maybe yatambuza gundi yagendera ku ttaka. Bwe wabaayo gundi yonna eyogera ku General Saleh statement ng'eva mu nup, mujje nja kubawa emiliyoni 10 eza Uganda, nja zeewola nzibawe. Tekisoboka. Bwe ndiba sizirina. Tekisoboka mpozi ng'akikkiriza nti munjogereko bwe muti. Okitegera? Abo abasajja tebalina statement neegi. Bavumye buli kiramu awo kyonna kyonna, naye abantu aba tebabakwata. Kati wano we wali okulya n'okukomba essowaani. Gwe oba abadde olowooza nti eyo ye statement esobola okukuba mukulu Kyagulanyi, aa, awo beera olimbye. Oba bweba nga yeyo statement kwe walowooza kwogenda okuyimirira okusuula National Unity Platform, awo oba olimbye. Agambye nti NUP erina endagaano ze yakola ne General Saleh Nairobi, era batutenda okuvuma oba okuwalabula naddala abo abakulu abatukulembera, naye towulirangayo statement n'emu nga Kyagulanyi, nga Lubongoya oba nga ani yenna alumbye Saleh n'abuuza lwaki. Bwe kiba nga General Saleh si yaddukanya ekibiina kino, lwaki? Ekisookera ddala, mu statement za Dokita Kiiza Besigye wawulirako emirundi emeka ng'ayogera ku linnya General Salim Saleh? Munoonyezeeyo ku statement za Besigye ng'ayogera ku linnya Salim Saleh. Kale Dini Lubowa Saava waaliba omutuufu ng'abakulembeze ba NUP teboogera ku General Salim Saleh, naye tekitegeeza nti yabakontrolinga. Mbuuliraayo statement emu nga Dr Kiiza Besigye ayogera ku Saleh, nga Sebaana eyaliko mu Democratic Party ng'era party president era flag bearer mu kulonda kwa 2006 ayogera ku muto wa Museveni, General Salim Saleh. Nfunirayo clip emu nga Abedi Bwanika ayogera ku General Salim Saleh. Soogera ku Abedi Bwanika ono wa National Unity Platform, njogera ku Dr Abedi Bwanika eyali ayina ekibiina kye. Mbuulirayo olunaku lumu lwe wali osanze owa UPC ng'ayogera ku General Salim Saleh. Obutoogera ku General Salim Saleh tekitegeeza nti yakukontrolinga, naye lwa nsonga nti General Salim Saleh mugezi nnyo, naddala ng'abamuweereza basiru nnyo. Eno statement njiddemu okubanga abakulembeze b'ebibiina by'ebyobufuzi ebiba ku ludda oluvuganya gavumenti n'ebibya by'amaanyi bitya teboogera ku General Salim Saleh, lwa nsonga nti General Salim Saleh mugezi nnyo okusinziira ku mmwe abasiru abamukolera. Oyagala boogere ku General Salim Saleh? General Salim Saleh yeeteeka mu kifaananyi kye ekimwogezaako. General Salim Saleh omulaba mu mawulire kyagamwogezaako, si lwakuba nti si mukolobezi, ebikolobero abikola, naye nga naawe anaamwogerako bagenda kukulaba nga alippira oba ajooga buli kiramu. Yensonga lwaki nina statement gye nakola nti muganda wa Museveni oyo Salim Saleh mumwegendereze nnyo, bwa bulabe nnyo, kubanga ayina invisible hand. Kyokka kyannaku nnyo nti gavumenti ne bwekyuka olunaku olwaleero, waliwo abantu abayinza okukweka Salim Saleh. Nga naawe alaba vidiyo eno mwoli, waliwo abantu abayinza omumukweka lwa nsonga Salim Saleh aoperatinga nga lubaale. Toyinza kugambibwa oba toyinza kutusongera nti lubaale wuuyo ayitawo, lubaale wuuli atambula, lubaale wuuli bannanga asala oluguudo. Lubaale atambulira ku mutwe gwa mukongozi. Omukongozi yaoperatinga emirimu gya lubaale. Lubaale amuwa buwi guidance nti genda wano onoge kino, nogalina eddagala liwonya, nogaliri liwonya, naye nga tekitegeeza nti omukongozi yawonyeza. Lubaale yaba awonyeza oba n'okukola obulabe bwonna lubaale yaba abukoze, naye lubaale eva ayina abantu be yeekwekamu, abo abakongozi mwatambulira n'akola ebikolobero bye, ne mugamba omusajja wa wali yakoze bwati, ne omusajja wa wali yakoze, naye nga lubaale yabadde amwoperatingira ku mutwe. Nga bwe mubeera eyo ku kyalo kyammwe n'owulira nti ono yasaze omu, yatemyeko omuntu omutwe, oli yakoze bw'ati, oli yakoze bw'ati, ffenna ffenna tetusooka kunoonyereza lwaki akoze bw'atyo, ki ekibadde kimutembye ku jjoba. Era ne bwe tuba tukwata akoze ekyo, bw'atuuka mu kkooti tasobola kugamba wa kitiibwa mulamuzi nti ow'ekitiibwa omulamuzi, ekyankozesezza kino lwa nsonga nabaddeko lubaale. Kakati ensonga lwaki General Saleh tabeera nnyo mu bumwa bwaffe, tabeera nnyo mu public discussion, lwa nsonga nti aoperatinga nga lubaale, akolera munda. Era mmwe abamukolera ebikyamu, ye mmwe abalina okubeera answerable ku bikolobero bye. Kyova olaba mulina okwebaza nnyo National Unity Platform ne His Excellence Bobi Wine, yatandise okwambulako General Saleh eddiba lya lubaale, amufuulire ddala, abantu batandike okumulabira ddala nti ebikolobero ebibakolebwako, ebikyamu ebibakolebwako, waliwo lubaale abeera emabega. Kakati gwe nga bw'okoze statement eyo ti lwaki General Saleh tetumugambako, ate waalibaddemu ku magezi ag'enjawulo weebuuze lwaki tebamugambako nti yitawo paleeti ng'akozesa ffe. Dini Lubowa Saava, mukimanyi nti kakati ate oleese ekyokulabirako ekituufu nti Uganda bwetabanguka, ojja kwesanga nga Saleh gwe yattira omuntu ng'akozesezza omuntu nga ggwe, ate amukwese ayinza n'omuyisa ku kijja ky'omuntu gwe yatemula, amukukulira, amuyisaawo, amutwala mu kabiri asobole okusomoka ku luwenda agende yeeyongereyo. Naye nga ggwe omutumwa anaaba akuleseewa, gwe katumwa anaaba akuleseewa. Kino kye tusiiba tubagamba nti abasajja bano babafuula potty oba kabini oba giyite latrine, toilet, mwe batoowolokokera obubi bwabwe, bo ne bagenda nga bali fresh. Naye mmwe be bakozesa statement ez'ekisiru, mmwe be balumbisa bannammwe, era abannammwe mmwe be basinga okubaako n'obukyayi. Kaakati kaŋŋambe, wakati mu saga eya 2016, omwezi gwali gwa Novemba, amagye lwe gazinda olubiri lw'omusinga w'e Kaseese, wali oyagala era ow'opposition w'obudde obwo Dr Kiza Besigye anenye Saleh? Wali oyagala Besigye anenye Saleh? Anti ogamba nti lwaki teboogera ku Saleh? Nedda, era yayogera ku Peter Elwelu ne commander in chief of armed forces gwamanyi. Kyekyo kigambye nti ebikolobero babikozesa mmwe ne weesanga nga bo tetulina we tuboogererako. Bwe tuba tutuuka okubulwa we tuboogererako, mbuulira n'amateeka mwonaabavunaanira oba mwonaabagambira nti abo be baabatumanga nga Uganda ekyuse, nga mmwe mumaze okuteekebwa nnyala, nga mumaze okuteekebwa emabega w'emitayimbwa. Mbuulira, Dr Kiza Besigye, nti ogamba ye Saleh tetumwogerako. Yes, Dr Kiza Besigye yamwogerako mu mirundi emeka? Era mu 2016 nga ye ow'oludda oluvuganya, amagye nga gakulirwa Peter Elwelu oba nga gaduumirwa Peter Elwelu, lwe gagenda e Kaseese ne gatemula abakonjo abayitirivu ennyo, wali oyagala ayogere ki ku Saleh nga Peter Elwelu yatunula ne mu kamera, yeeyimiriza mu kamera n'alaga nti munyiivu nnyo n'okusinga bannannyini gavumenti kuba bagifuula yaabwe, n'alaga nti mukambwe nnyo n'okusinga abakkuse balina currency, balina ki? "Am telling you, even you journalist, I will crush you, ngenda bakuba." Namuwadde obudde afulume, naye nga bamuzaala yiiri ngulu mu Northern Uganda, agenze mugundi mu Western Uganda ekaseese agambireyo omusinga nti nakugambye ofulume olubiri lwolwo osala endinge. Wali oyagalira twogere ku General Saleh ku olwo nga waliwo omusiru gwatowolokokeddemu kazambi we? Wali oyagala Dini Lubowa Saava ne ku olwo olunaku twogere ku Saleh oba Dr Kiza Besigye ayogere ku General Salimu Saleh ng'ate wano waliwo ekidoli ekiri mu kuwunya kyatowolokokeddemu obubi bwe? Gwe kyogamba emivuyo egyali e Kaseese, muganda wa Museveni Saleh teyagiriimu. Naye mbuulira, ng'okozesa mateeka oyitawo mukwata, waliwo eno gye tuyita era ebadde ekyankalanye, naye tukomyewo, alhamdulillah, Mukama mulungi nti tetugenda kuddayo mabega. Muddeemu mukuŋŋaane, tugendere tuyungire muli. Kakati nange kennyini aleekaana ayagala okumatiza omuzungu mu Uganda we wataliiwo nfuga y'amateeka, mu Uganda we waliwo ekitta bantu ne bakulaba ng'obwanga obusimbye ku General Salimu Saleh, ng'ate wabaddewo Peter Elwelu nabo gwe baalabye mu kamera ng'ayogera oluzungu bwe bategeera, ng'ayogera ebigambo bye bategeera, nga yali mu kwewaana bwalumbye abantu b'e Kasese, era yabalabudde bafulume olubiri nga tannaba eŋŋanga. Tugendere ku biro ebya sanction. Gwe olowooza General Saleh alina sanctions mmeka mu nsi z'abazungu? Olowooza alina mmeka? Erwe lwalina mmeka okuva ku kikolwa ekyo kye yakola e Kasese? Kyekyo kigambye nti Sale mugezi, singa asanga mmwe abamukolera abasiru, mwe abafuula ekidoli, mwatowolokokera kazambi we, mwe ne muwunyirira ekyalo, ye n'agenda ng'ali fresh. Kyova olaba ebyokkuba bwe bituuka bakuba mmwe, kyova olaba ebyokuvuma bwe bituuka bavuma mmwe, kyova olaba okuteeka okuteekayo sanctions oba okupetitioninga, bapetitioninga mmwe, kubanga mmwe mwereeta mu kifaananyi oba mmwe mweteeka mu kifaananyi ekyabanyigiriza. Okunyigiriza kulimu ebika bingi. Waliwo anyigirizisa ebigambo, nga nange bwe nkozesa ebigambo okugoba gavumenti. Waliwo akozesa ebigambo okukuumira gavumenti mu buyinza, nti omuntu bw'anajja ne yeekalakasa n'alaga obutali bumativu bwe, nga Ddiini Lubowa Saava yagenda okujja, bagenda battammwe bemuliko bagagga, bemuliko balina biki, bagenda battammwe n'ebirala n'ebirala n'ebirala, nga mmwe be bakozesa. Kyova olaba bo tebagambwako. Naawe wennyini abasokoolayo olina okubasokoozaayo amagezi, kubanga tebeeteeka mu kifaananyi kigambwako, tebeeteeka mu kifaananyi kivumwa, kubanga batuma mmwe. Nkuwadde ekyokulabirako kyekaseese, oba kankuwa ekyokulabirako wano. Lokech yakolako ku statement nga ye deputy w'omuduumizi wa poliisi, n'atugamba, "Mujjanga ne coffin zammwe mwenna abagenda okuwakanya ebivudde mu kulonda." N'ogamba, "Yiyi, okulonda oŋŋamba kuli free and fair, ate lwaki olaga nti waliwo akabinja k'abanaawakanya ebinaava mu kulonda? Lwaki akabinja k'abanaawakanya ebinaava mu kulonda tekaba ka NRM bwe tuba nga tuli mu free and fair elections? Lwaki bo tebatidde kubabba? Lwaki gwolaze nti ffe tutidde okutubba? Lwaki bo tebatidde lunaku lwe banaalangirira Kyagulanyi, kuba amaanyi yagalina? Lwaki ffe tutidde okulangirira Museveni?" Omukulu n'atugamba, "Mujjanga ne coffin zammwe." Gwolowooza Sale talina lulimi? Gwolowooza muto wa Museveni Geno Sale talina lulimi? Era nsobola n'okukugamba ekintu ekina. Olaba oyo Sale, Museveni, I mean, ono ani, Tumwine, yaga shoot to kill, abantu bajaguza. Oyo Sale musajja amanyi okuzannya empiki gye. Singa akusanga ng'oli musiru, oyinza n'okwesanga bamubisa enkya ne wabulayo akaaba, kubanga emizannyo gye, ne wabulawo asanyuka, kubanga emizannyo gye yagizannyisa mmwe abaffe, yagitimbamu mmwe ab'omuffe, mmwe ab'omuffe, mmwe mutulumbagana. Kyova olaba kizibu okusanga Mugisha avuma Kyagulanyi, kyova olaba kizibu okusanga Waiso avuma Kyagulanyi, kyova olaba kizibu okusanga Bijiirwa avuma Kyagulanyi. Wakubono yayonoonekamu. Abasinga okuvuma Kyagulanyi yemmwe, yeffe. Kyova olaba we tutandika okulwanyisa, mmwe abeeteeka mu kifaananyi, yemmwe be tulwanyisa. Oli najja n'asasira mu bantu banna amasasi, nga sali musale gwakuumira gavumenti, ali ggulu ali mukwegadanga, omanyi, naye tayagadde bakyala neya, nga sali musale gwayagala asigale nga ye muganda wa pulezidenti. Ali ggulu yeeyagala, ali mu kulya ssente, ye ali ku nguudo atta baganda be. Ali ggulu ali mu kwefuuyira sigala we. Gw'oli ku lediyo basajja mivule, weereega ebikya. Ali ggulu ali eyo ali mu kwegadanga, gw'oli wano yisima jjajja Ichuli babakube, ate n'abo batono tugenda bakuba. We are NRM government. Lwa nsonga tetumwogerako, lwa nsonga oba tetumukuba, lwa nsonga si lwakuba tetukimanyi nti mutemu. Netumwambudde, tumubaleetedde, tubalaga nti ono omusajja yebaddenga emmandwa etambulira ku bana abatuvuma, ono omusajja yebaddenga emmandwa etambulira ku bana abatutta. Kyova olaba buli lulumba lwonna lwe tubadde tukola, oba abanankyukakyuka bonna n'ebibiina ebyasooka byebikola, bibikola ku mmwe. Ate era n'ensi bw'etuuka okujajinga, ejajinga mmwe. Ekyo kireese bulungi. Lwaki tebavuma Sale? Lwaki bavuma ffe nga teboogerangako ku Sale? Kati ekyo kyoyina okuzaamu amagezi nti Uganda ne bweriba ekyuse, Sale akyalina omukisa ogudduka, kubanga waliwo abagenda omukweka. Nkiddamu, Uganda ne bweriba ekyuse, Sale akyalina omukisa ogudduka, kubanga ebyobufuzi abizannyisizza magezi, ng'abizannyira ku bwongo bwammwe. Ye Sale akyasobola okuyitamu n'agenda n'atuuka mirembe, mmwe ne muttibwa, kubanga temulina babakweka, kubanga mmwe be baateeka mu kifaananyi nti mmwe batemu, mmwe musse baganda bammwe, mmwe be baateeka mu kifaananyi mmwe muvumye baganda bammwe, mmwe be baateeka mu kifaananyi. Mwe mutunze baganda bammwe, mwe be baateeka mu kifaananyi nti mmwe muliddemu baganda bammwe enkwe. Kakati olulala bw'obanga okola sitatimenti sezo ez'ekijegga, manya nti toyogerera mu ndiga za Bugingo, oyogerera mu basajja abakulu abategeevu ate ekyensusso. Babatenda okuvuma, naye bukyanga bavuma, wali owuliddeko sitatimenti yonna ng'owa National Unity Platform, omu ku bakulu, oba Bobi Wine oba Lubongoya ng'avuma Sale? Bavumye buli muntu kubanga abateesa ne Sale. Mbuulira, Sale yali yeetaddeko mu sabbaawo evumwa? Salimu Sale abakozesa mmwe ng'obugologoosi. Fe bwe twalinga abato nga tugenda ku ssomero, olunaku lubanga lwakutaano, ne baleeta omufuusa. Omufuusa n'ajja n'obugologoosi ne yeekweka emabega wa kateni ne buzina, ne tuddayo ne tugamba maama nti omufuusa, bwe tuddayo ne tugamba maama, "Maama, obugologoosa bwazinye." So ne tuyinza kugamba nti omufuusa yazinisizza obugologoosi, kubanga eno mu maaso kye yatulaga nti buno bwe bwezinira, naye ng'eri emabega yali mu kubuzinisa. Bwe kityo bwe kiri ne ku Ssale, ate era bwe kiriba ne ku magenda gaabwe. Ojja kwesanga nga Ssale afunye abamukuuma, ojja kwesanga nga Ssale afunye abamuwa otuzi, lwa nsonga abazannyidde nnyo ku bwongo. Mmwe bazannyisa empiki embi, mmwe bazannyisa empiki enkyamu. Gwe kyogamba tewaaliyo Banyankolo oba Banyarwanda basobola kujja kukola statement egamba babatte bonna babasaanyewo? We are NRM government. Lwaki bagikozesa Isima Lubega? Lwaki bagikozesa Isima Lubega? Tusuubira Jajja Ikyuli, omwana Omuganda eyeddira engabi. Lwaki bo tebeesitukiramu ku mission enkambwe ennyo? Gwe wali olabyeko Abanyankole bameka abayimiriza walk to work? Bameka be walaba be basindika mu walk to work? Era basindikangayo Bakaweesi, basindikangayo Basaamu Omala, basindikangayo ba mu region ndala, kubanga bakimanyi nti emirimu gye babatuma okukola mikyamu nnyo, tegikkirizibwa. Kyovola tebaagala gisiiga ku baana baabwe. Mutabani wa Museveni munnamagye, Muhoozi Kainerugaba, naye newankubadde tumuvuma obutamiivu, omutamiivu wadde nga tasobola kubumba, asobola okubumbulula, n'omuntu atali muzimbi asobola okuzimbulula. Gwe kyogamba nti Muhoozi n'obulalu bwobwo yali tasobola kukuba Kaseese n'ettamiiro lyeryo? Yali tasobola kukuba Kaseese? Lwaki Museveni teyatumayo mutabani we mu kulumba olubiri lw'e Kaseese? Kulowooza lwaki yasindikayo Peter Erweru? Lwa nsonga bano abasajja emirimu emikyamu bagikozesa mmwe. Era ogenza okulaba ebikolobero Muhoozi byazaakola ng'amaze kulinda taata wa muwa obusika bwe ne kigaana, naye nga ne luli yabikolanga, naye ng'abikozesa mmwe. Essaawa eno Muhoozi asobola okwewaana nti yaddusa Yeekoya mu Uganda kuba yanjiggako ekiro kiramba, naye ebiseera biri yabanga tasobola kumanyibwa nti yabikola, yatumanga mmwe. Muhoozi yali asobola okulumba olubiri lw'e Kasese n'ettamiiro lye, kubanga ate omutamiivu amanyi bulungi okwonoona, kubanga luli olunaku lwali lwakwonoona. Naye taata alina mutabani we omutamiivu era Kajabangu gwe batenda okwonoona, teyasindikayo ye, yasindikayo Peter Erweru, omwana ava mu Northern. Kati bw'oboga lwaki Sale tebamwogerako, okwesanga ng'ofikkidde eggulu, ng'ekifo ekyo ekyeggulu mu Uganda empya, ate ng'ekifo kyo ekyeggulu mu nsi ekyuse, ng'ate Sale akitutte, nga Sale gwe bakweka asobole okudduka ataasa obulamu, kubanga abantu yabazannyira ku bonaidi baaba. Naye Sale simulabako ku TV, tomuwulira mu byabufuzi, tomuwulira mu mivuyo gya bubbi, tomuwulira mu gyaki, lwa nsonga gwe wakimanyako nti Sale ye yasuula Greenland Bank. Mbuuza, gwe wakimanyako nti muto wa Museveni Sale ye yasuula Greenland Bank? Era obadde okimanyi nti muto wa Museveni Sale alina omukono mu nfa ya Jakana Nadduli? Naye lwansonga yabikola smart. Gashumba najja ng'alinga ng'akawodolo n'azina ne nga zidoolo, neyeewuuba ng'enkima eyewuubira ku muti. Fe never play with the Banyarwanda. Golowooza nze nso kitwala nti oyo Gashumba ye yatta Jakana? Olukwe lwalimu General Sale ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba, lwansonga nti ate balina kye bafaananya in common, bamanyi okwekweka nga bakola ebikolobero. Era n'okimugjayo ebikolobero byebikoleranga munda, lwansonga nti alinze obusika bwe ne bubula. Kakati mbuulira, mmwe kummwe bameka abalina obusungu ku nfa ya Jakana Nadduli? Diini Luba wa Saava, naye kennyini wali mukwano gwa Jakana, naye olina obusungu ku Ssale nga bw'olina ku Frank Gashumba? Kyekyo kigamye nti bakozesa mmwe, bawuddiisa mmwe. Ye mmwe be bateeka mu positions ezibakozesa ebintu ebikyamu. Ensi etunuulire mmwe, ensi erabe mmwe, ensi ekyawe mmwe. Dr Apollo Milton Obote yafuna omukisa ogufuluma Uganda n'adduka, naye Ssebirumbi ye yakwatibwa kubanga yakozesebwanga okutta banne, naddala Abaganda, ng'Obote gwe yali akolera amaze okuyitamu teyagenda naye. Kati kino kyeggamba, tojja kwesanga nga ssale nga Uganda etabanguse ne bwetabanguka enkya nga ddiini tolinawo ogenda kwekweka, ng'ate ssale ayina lwa nsonga yakozesa ggwe olina omumuwunyira. Weetikka omugugu gwe, weetikka omusaalaba gwe. Abagundi bangi nnyo, abasirikale, aba poliisi abasse Bannayuganda wano mu kwekalakwasa kwa 21, kwali kwa 18 Novemba omwaka gwa 2020. His Excellence Bobi Wine bamukwatidde eruuka. Golowooza Salimu Sale yavaako gye yava ajja akube Bannayuganda amasasi, naye golowooza teyaduumiryanga eyo? Mutabani wa Museveni Muhoozi wamulabako ku luguudo ng'akuba Bannayuganda amasasi, naye olowooza teyaduumiryanga eyo? Batuma mmwe, mmwe mubeere mu kifaananyi ky'obutemu. Engalo zammwe kwe kuba kubeera omusaayi gw'okusaanyaawo baganda bammwe, era okusaana kw'abaganda bammwe omusaayi gulikaabiriranga mmwe, kubanga mmwe be batuma okusaanyawo baganda bammwe. Gwe kyogamba Muhoozi tamanyi mmotoka, Museveni tamanyi mmotoka, nga ne leero avuze mukyala we. Salimu Sale tamanyi mmotoka, naye gwe weebuzi lwaki eyatta Rita Nabukenya si wa mu bo oba si omu ku bo? Gulowooza lwaki eyatta Rita Nabukenya, lwaki si omu ku bo? Lwaki omu ku ffe eyawoninga Bannayuganda bagende ne coffin, olowooza lwaki si wa mu bo? Lwaki omu ku ffe eyalumba olubiri lwa Kasese, lwaki si omu ku bo? Lwaki omu ku ffe Peter Erweru? Kati mbuulira nange, mba mugwe wa ddaluuki, nkimanyi munda mu nze nti Sale ya operatingireyo munda, naye nga sinnatandika kumukuba nnina kusooka kumubeerulira omulimu ngukoze n'ebyobugagga by'alina mbibalaze ebisinga. Nababuuzaako nti mmwe kyemugaba bano batufuga kulya mbizzi na kunyumirwa bugombe na kunywa mwenge na kwegadanga ku bakazi, tebalinayo ku bizimbe. Emyaka 38 mu buyinza nga tolaba kizimbe kya Museveni. Ebyabwe byebiriwa? Ebyabwe byebiriwa? Kakati buli kimu bakikozesa mmwe. Mmwe be babbisa eggwanga, bwe balimba babiteekamu mmwe, bwe batta battisa mmwe, bwe batulugunya bakozesa mmwe, bwe bawamba batuuma mmwe. Nze nazimbibwako kyali wange nenkubwa abasajja Abanyarwanda, naye weewunye ng'abaliidinze ansisensisa okuba ntwalamu ate muganda wange, muganda nga nze. Bwe natuukayo n'abaga wuuyo mubaleetedde kajja mujjutuka. Lwaki oyagala nkyawe Essale ng'ate waliwo ggwe muganda wange andiddemu olukwe? Omanyi nabagamba opposite y'omukwano bubeera bukyayi. Omusajja gw'olisanga ng'alookeera omukazi, tebannanga ono omukazi nga ne bw'asanga busanzi musajja amusiiyaako awuba, manya amwagala nnyo. Kyokka ate lwalituuka okumunywa n'amukyawa nnyo, omanya nti era yali amwagala nnyo. Fe ensonga lwaki twesiba ku mmwe, lwa nsonga mujja kuŋŋumira bannaaye network enkyankalanya, lwa nsonga nti gwe weefudde kapoti mwatowolokokera buli ku makya, weefudde omuzindaalo ogutuusa obubaka bwe obukyamu, weefudde emmundu nga yo sasi ligiba munda, kubanga ntu abamukubye naye tebatunuulira ani akubye. Mumukubye amasasi, tebatunuulira ani akubye. Kakati tutunuulira wano, tetutunuulira ani atumye. Yensonga lwaki munnaye tojja kusanga muntu yenna yererejjera ku ssale nga Besigye bw'ataamwererejjerako nga tonnavunaana balubongoya, nga Bedi Bwanika bw'ataamwererejjerako, nga Sebaggala bw'ataamwererejjerako, nga Siimwogerere bw'ataamwererejjerako, kubanga azannyanga muzimu, akozesa mitwe gyammwe okuyisaawo ensonga zammwe. Waliwo ono ye yali Kateregga, baamukwata mu kusaddaaka omwana, naye tebaamuleka. Taa oyo Lubale ye yabadde amutumye owakato Kajubi, nedda, bakwata ye. Kyovula bano abasajja buli bakola ebikolobero mmwe mukisasulira, mmwe mubibonaaboneramu. Abaana bammwe be balijjukirwa nti kitammwe ye yatunda banne. Nze nkuwadde ebikolobero ebijja bibeerawo wano mu Uganda ebyenjawulo. Mukutta abantu mu 2009 wane mu Buganda walabawo Abanyankole bameka oba Abanyarwanda bameka abakuba Abaganda amasasi? Era babanga bano baffe bennyini abaffe be batuma ku potolo okulawuna mbu be bamanyi ne gye tusula n'emikwesese. Oyagala era nnyigira essale ku olwo nkimanyi eyakutuma naye yeekweka yajjiramu ggwe. Ffe bwe tuba twokya amayembe tetugokya ndi tugalabako nti ogakumeko omuliro, wabula ono gwe gakutte gw'oteeka omunwe gw'ettooke gw'ovumbusa obulungi nga gukyaliko n'akaliroliro kewukya bulungi n'ogumuteeka mu bigere bwe guti n'atandika oyinza jjembe gundi ye gw'oba oyokyezza era asigaza ekiwundu. Kati kitegeeza ono omukongozi bw'omukuba ejjembe okyasobola okulyerula ne lyeyogerera nti bulijjo nze ntambulira mu ono. Kyova olaba ffe Sale ate ffe tumwerudde. Mwe mwali mumanyiko nti Sale mugagga, era mwali mukyebuuzizzaako nti batufuga kulya mbizzi, batufuga kwebaka ku bakazi, batufuga kunyumirwa bugombe, batufuga kulya piraawo, batufuga bakubira saluti. Bo tebalina ku bya bugagga. Tubireeserese ne tubalaga nti bano abasajja be bannannyini nsi. Gwe wali okirowoozezaako nga bwe nkubuuziza nti be battajjakana Nadduli ne Sale ya kirimu, kubanga baakutega omusiru Gashumba nejja kiowuninga nejja neyewaana fe abavandimwe tetuzannya. Gw'olowooza nti muzeeyi oyo ani ono muzeeyi omanyi naye mu luvu mulungi jajja taata waffe Haji Abdulu Nadduli, gw'olowooza obusungu bw'alina ku Sale bw'alina ku Frank Gashumba? Wano nawulira mbu Sale yamuweereza 5 miliyoni akole birthday, naye naye aja oyo alabika mu buto yagendanga nnyo mu masabo, era alabika yasaddaakako, kubanga omwana we gwe baakakuttira oli akuweereza 5 miliyoni mbu ojaguza amazaalibwa ago awatali mwana we. Ate naye toomunenye, kubanga Sale teyeeteeka mu kifaananyi nti yeeyatta omwana we oba yali omu ku batta omwana we. Waliwo eyayambala ekifaananyi ekyo. Munnange nno kaakano oba ogamba nti lwaki bano aba NUP tebagamba ku General Sale? Atuddewo ewalina omumwogezaako ng'ebirina omumwogezaako byonna bituma mmwe baganda baffe basaava omwana w'omumbejja basali abaana b'enkima babasajja mivule oba oyo yavaawo atafaanana kuba mu bika by'Abaganda. Nedda bannange, wadde ndi bubi naye buli obubi bwasukka. Oba basajja mivule waawa waaligambye tumuweereza ab'engulu bagenda mumutogobya nga tetunnasala nakaluma. Waaligambye tumuweereza aba Eastern Uganda, toyinza yadde okwetantala okusala omugga gw'eyo ejjinja River Nile, toyinza kugyetantala kugisala. Twaligambye tumuwa Abanyankole, oyo bamutugobya tetunnasala nalwo era yadde okuva mu Buganda nti e kino ekingiringiri mukireetawa kati oba ye waawa. Kakati kyekyo kyembagambye nti bano abasajja tebeeteeka mu kifaananyi kiboogezaako, wabula mmwe be bateeka mu kifaananyi ekyogerwako era ekiba kyayisa. That is why famire ya Museveni eyo, famire ya Museveni eyo, nkiddamu kaŋŋambe famire ya Kaguta, famire ya Kaguta eyo basimanya banduzire ba Toyota ba Violet Kajubiiru basali musale n'abaana baabwe be bazadde, ate Museveni yabadde nga saddaaka yaabwe bo okufuna essanyu nti ye ebikolobero ali owuninga n'ebyabali bye bakoze okuba ono gwe batumye abikole n'okubiramu n'oli Museveni omukulu, kubanga abikoze lwakuba Museveni yali mu buyinza. Naye bali bazannyira munda, bazannya smart, bakozesa mmwe, balabisa mmwe, bayambula mmwe. Teri Munnayuganda n'omu yali alabye ku paajama ya General Sale. Tewali Munnayuganda n'omu yali alabye ku paajama ya General Sale, kubanga Salimu Sale ayambala amakanzu, ayambala amajubba, yeesabika, naye nga mu makanzu ago mwe muli amajambiya agagenda ottemula abantu. Kyokka ate bano bagaleetedde n'amaliriza okugabakwasa, bagatwalira ku mitwe. Sala mpadde ejjambiya, kati muŋŋambeko ŋŋenda kubatemaatema. Sala mpadde ejjambiya, kati muŋŋambeko ŋŋenda kubatemaatema. Bw'atyo ye bw'awopaleetinga. Mwe n'abambula, mwe n'abalabisa, mwe ne mutulaga amakugunyu, ne mutulaga obwereere bwammwe, nga ye asigadde yeesabise bulungi abuguma kubanga yajjidde mu kkanzu omwabadde amajambiya ge yabakwasizza mmwe mujje okwewanayo mugenda otutemaatema. Gwe golowooza mbu Sale yagenda e Masaka obudde obw'ekiro okutemaatema abantu ebijambiya, naye ani atakimanyi nti mu famire ya Museveni oyo yasinga okufata ettaka era yali bafatidde nkiddamu emivuyo egyali e Masaka egy'ekijambiya. Gwolowooza nti Sale yagenda ku ground, naye ani atakimanyi nti mu famire yaabwe ye musajja akyasinze okufata ettaka era yali bakuŋŋaanyiriza. Gweokimanyi nti ebijambiya sometimes biba biragula kitwala ttaka yonna yonna gye bibadde biba biragula kitwala ttaka gwe bataddewo okulumiza baseggirinya. Muganda Seggirinya ye yatutumanga muganda, naye nga ne bannatasha balina abaana, ne basale balina abaana, n'abaana babamuhoozi bakuze, naye mmwe be bateeka mu kifaananyi ekikyayibwa. Era naye waalisoose ne weebuuza ddini lwa saava bino by'oli mu kunyampulukuka by'oyasaamulukuka lwaki ggwe abinyampulukuka kyoga ggwe mugezi nnyo, ggwe gwe baweerera ennyo, oba ggwe yali ebitwa okubasinga, gwe yakulira ku muwogo okutalimva, kyoga ggwe mugezi nnyo okusinga bba abakulidde ku bittafuttafu, abakulidde ku ice cream, abakulidde ku yogati, abakulira ku nnyama etasuzeewo ate nga si ya mu firiji, abakulira ku bibumba ebiri fresh. Daddy, njagala kulya ku kibumba. Omwana wange mumusalire akabuzi awo. Gwe mozi mozi muto Natasha, musalire akabuzi awo. Golowooza gwe mugezi okubasinga. Kati ekyo kikuwa ekyokuyiga kikuzuukuse n'obwongo nti ne ku ssaawa envannyuma ojja kwesanga abantu bakwesa essale nga bayigga ggwe. Mpa akatambi ak'okubiri okumanya basiru. Muganda wange, mpeereza ku ssimu okumanya bano abasajja bajega nnyo. Amala okukugamba nti National Unity Platform ya, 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 ya General Sale, era Salimu Sale alina endagaano ennene ennyo ne Bobi Wine, kyova olaba tebamulumba kubanga yabakontrolinga mu pulogulaamu y'emu n'aleeteramu. Ng'okimanyi nti Kyagula gundi yakuleeta Kibalama ng'oli mu masaŋŋanzira obuze, oyagala kugenda kwesimbawo, tolina kintu kye bakuwa ky'okwogenda kwesimbirako, oli n'akuwa ekibiina kibirira wano. Dini nakyogedde nejjo, ndowooza ntitwakyogedde nga mbagamba kino kyekiseera. Bulijjo nze mbagamba nti gundi yeetaaga mentor handler. Agambye mbu nno yeekokki yaga agambye embuddo yeekokki. Kaakati lindako kankaddemu. Ng'okimanyi nti Kyagula gundi yakuleeta Kibalama ng'oli mu masaŋŋanzira obuze, oyagala kugenda kwesimbawo, tolina kintu kye bakuwa ky'okwogenda kwesimbirako, oli n'akuwa ekibiina kibirira wano. Dini nakyogedde nejjo, ndowooza ntitwakyogedde nga mbagamba kino kyekiseera. Bulijjo nze mbagamba nti gundi yeetaaga mentor handler. Kasiru asisinkanye zonto oba muzibe asisinkanye kiggala. In the first statement ondaze nti Bobi Wine ahandolingibwani General Salimu Sale, ate kakati oŋŋamba nti Kibalama ate ye yaleeta Bobi Wine. Ani yaleeta Bobi Wine omutuufu tebabimanyi, kyokka ate bo balowooza bagezi. Kinnuma, kinnuma abasiru okwerowooza nti muli bagezi. Mu vidiyo mwemu mwolagidde nti bano abasajja bali ku byabwe, tebali ku bya struggle. Kyagulanyi Lubongoya basinkana Salimu Sale e Nairobi nga n'okulonda tekunnatandikibwa oba mu kufoomingibwawo okwa National Unity Platform, era yabahandolinga. Kakati ataŋŋamba nti Kibalama ye yaleeta Bobi Wine, wabula mu kuleeta Bobi Wine nga Bobi Wine asobeddwa eka ne mu kibira ng'abunga kubanga talina kibiina mwagenda kujjira. Bobi Wine akolera Sala, asobola okubulwa ekibiina mwagenda okujjira. Use your head. Byangu nnyo, ate nsiiba nti bakubiriza nti byangu nnyo lwakuba mmwe mubikalubya nnyo, lwakuba mmwe mubifuula ebizibu ennyo. Kyova olaba buli lw'oyagala okulwana okwanamya owunzika oyonoonyemu kyonoone sitaanula endawula. Newunya omusajja omukulu nga ggwe, omutegeevu nga ggwe, okuddira kano akabuyabuya akasirusiru kakuteeke mu kizannyiro ky'embizzi, naawe ofaanane nga ye era otegeere nga ye. Emabega muzze mukola statement mugamba Bobi Wine ahandlingibwa Saleh, Saleh yamufacilitatinga, Saleh yamubeezaawo, era kyemuva mulaba ye nga Saleh takubwako. Ate vidiyo gyeggwera Bobi Wine erere Kibalama wali nfuddeko taba Kibalama gwe musajja gwe wajja obunga olinga kitengejja ku mazzi, musajja n'akuwa ekibiina n'osobola okwesimbawo, kyokka nga wali olemereddwa okwesimbawo. First of almost, who owns Bobi Wine? Omuwa Saleh leero mu vidiyo eno mweddako, I mean, omuwa Saleh mu vidiyo eno mu ddakiika ey'okutaano, mu ddakiika ey'ekkumi ate n'omuwa Kibalama. Omutuufu yani? Era ekirala, Bobi Wine bw'aba project ya Museveni, ate mbuulira Kibalama we yamuyambira okufuna ballot paper oba okutuuka ku ballot paper nga pulezidenti yesimbewo. Ondaze nti Saleh asobola okubba ettaka, asobola okukola buli kimu n'ebirala n'ebirala. Mbuulira, bw'aba yakozesa Bobi Wine, yalemu ate omumutuusa ku ballot paper? Kubanga ensonga lwaki alina okukozesa Bobi Wine, mugamba kuwugulaza bantu oba kububuyaza bantu, kitegeeza nti tewali muntu yenna gwe bayinza kukkiriza kujja mu mawulire kutegula kawaani kaabwe. Lwaki ye General Saleh Kibalama ti teyamukolako? Kibalama ali mu kuloma, ate mwe mutuuka okubanjiza Kibalama omusaala mugubanja Bobi Wine, ng'ate mumaze okutegeera nti Saleh yamukozesa era yamutuma, eh? Taba Kibalama mu musajja gwe waliremeddwa n'okugenda ku ballot paper owa Saleh, omukozi wa Saleh aleme okugenda ku ballot paper. Mbuulira, chairman wa Electoral Commission oyo atatya Saleh, eh, mbuulira, who is Electoral Commission chairman oyo atatya Saleh? Era ye muba mugamba bulijjo nti Museveni ye yaleeta Kyagulanyi, ate ye lwaki Kibalama mumwesembereza Kyagulanyi gwe yawa kaadi, nga mulimba ensi nti nammwe mulwana Museveni? Byangu nnyo, lwakuba mu bikalu bya nnyo. Kakati bw'obanga olidde emmumba yo ey'oluwaluko ng'oyagala kuwaluka bigambo byo, Sengejja, tegeera nti tobuulira ndiga za Bugingo, obuulira abantu abategeevu, obuulira abantu abalimu ensa. Wamma sooka ompe ku ssimu. Kakati njagala zino statement zonna bbiri nsooke nzibazannyire, mulabe nti buno obusajja buliko ekikyamu ku mitwe, era bwe bukusanga oli musiru mwana tubusa okukuloosa nti bulimu ensa, bulimu amagezi. Mwesoose agambye Oyo mu meeting ayo agimanyi, yali y'abantu bana abamanyi bulungi bwe bagirimu, era essaawa zino bwe bali mu butakkaanya nabo. Lisiti eyo agimanyi bulungi, agirina bulungi, bye bakkaanyaako. Olukiiko olwo lwatuula Nairobi gye yamitingira General Saleh. Ddayo weetegereza obutambi bwabwe bwonna, balungi mu kwogera n'okuvuma buli kiramu. Naye ndowooza General Saleh maybe yatambuza gundi, yagendera ku ttaka. Bwe wabaayo gundi yonna eyogera ku General Saleh statement ng'eva mu NUP, mujje nja kubawa 10 million eza Uganda, nja zeewola nzibawe. Tekisoboka. Bwe ndiba sizirina. Tekisoboka, mpozi ng'akikkiriza nti munjo Kitegeeza Salim Saleh yafuga ki NUP, era Bobi Wine kawanyi ka Museveni. Ng'okimanyi nti Kyagula gundi yakuleeta Kibalama, ng'oli mu masaŋŋanzira obuze, oyagala kgenda kwesimbawo, tolina kintu kye bakuwa kyokka ogenda kwesimbirako, oli n'akuwa ekibiina kibirira wano. Dinga nakyogedde nejjo, ndowooza ntwakyogedde nga mbagamba kino kyekiseera. Bulijjo nze mbagamba nti gundi yeetaaga mentor, handler. Ah. Kati kambanyumize, ewaffe e Butambala walingayo omuvubuka baamuyitanga Kakooza. Kakooza nga munywa njaga wa mayirungi, nga n'ekikoozi kye yakikazaako erinnya nti Santiago Banabo, naye ng'amanyi okutuula n'abavubuka abamukkiririza mu nuwa neeyita awo ne bagamba, "Naye mwana, okimanyi nti ne twetegamu kanuwa ngaako ne tufuna kanuwa ngaako tuba tukimaze." Omulala kyava ddamu, "Mwana." Kati nolaba abasiru ababiri nga bali mu discussion ku bitaasoboke, ne bano bali basiru babiri abali mu discussion. Atandise akugamba NUP econtrolingibwa Saleh, era yiye ate nawunzikanga akugamba taba Kibalama Bobi Wine teyalibadde. Who owns Bobi Wine? Era mbuulira, Kibalama ye w'amaanyi okusinga Saleh, oba Electoral Commission oyo yaliremesezza Bobi Wine okugenda ku ballot paper nga Saleh ayagadde, ye tamutya? Bobi Wine waani? Nemuwunzika nga mweniiredde, mwegendedde. Astagfirullah, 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 mwegendedde. Muwunzise mwegendedde mu ngoye zammwe. Mukyali bamakya nnyo. Nagamba ekintu kimu, mwasoma, mulina good background, naye politics n'okumutegeera tekiva ku ngeri gye wasomamu, tekiva kuwa gye wakulira. Otherwise senga byali badde bityo, singa oba osanga mutabani wa Museveni ye politician asinga okuba bright mu Uganda, kubanga byonna yabifuna ebimusobozesa okubeera. Mwe just muli bakadeyideyi, mweya mulinga nga abalokola abawa obujulizi mu kkanisa. Buno bwawe bwange wakiwedde. Oli bw'aba agenda ekawalamuka olw'okuba talinaako challenge, buli kyayogera mulowooza kituufu, naye wabeewaamu challenginga. Mwegendedde mu ngoye zammwe. Ekirala kyengenda okusembyayo, baganda bange ne bannyinaze, mpulizzaako ku Masaaba munafu mu mutima, naye ate muvumu nnyo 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 nnyo. Abatumidde, abagambye abaagala nnyo, era n'abasaba temukoowa kumubanja. Akalala kaŋŋambye oba kanaalabika katya nga ngayisizzaawo. Ŋŋambye temuddamu okuwa omuntu yenna ssente mu linnya lya tugenda kukyalira Masaaba. Era naŋŋamba obuyambi bwonna buyite wano butuuke ewa sisita we abumutwalire. Ng'oggyeeko abatono baganda baffe ababituusayo, mbw abalala basaba ssente mu linnya ly'okukyalira Masaaba, ne Masaaba talina kya receiving, talina kyafuna. Mwenna abakikozesa okusaba abantu ssente mu linnya ly'okukyalira Masaaba, ng'ate Masaaba temulina kye mumuweereza, mukikomye embagirawo. Ate nja basanguza amannya singa tewaabeewo kikyuka mbagirawo. Ky'osabye kiweereze oba kituuse, otherwise muleme kufaanana bali amabugo. Muntu ali amabugo kitegeeza yasanyukidde okufa kw'omufu. Sirinaayo nze nzizeeyo nkoze ntya, munsabire ŋŋenze nzizeeyo Bukunja, mumpe ku ssente ŋŋendeko eBukunja, ze nnina tezimmala nno bannange, olugendo lw'e Bukunja luwanvu bannange, mumpe ku ssente ŋŋendeko eBukunja, Bukunja.